Yes, ku PROJOURN Media, gwe na josinza, okubanga esawa zino, mwatu kumukutu kuli, tugamba, subscribinga, onyigena kade, osobolo kubanga updates zona ozifuna bulungi nyo, ezigenda maso, mugwanga lyatu eria Uganda. Eranga nolna kuluwa lero amawulire getukuletede ge mawulire agakwata ku Sheikh amanyidwa nga Sheikh Abas Muhammad Sheikh ono stories zozo ziraba tubadde tufollowinga story eno kutusa olna kulwegulo omukulu jeno Yoweri Tibuhaburu Museveni chadachi na yavuddeyo na akola statement ku Sheikh ono yakubwa Amasasi Mungeri eyentisa. Museveni yavuddeyo na agamba nti awulidde oluvuvumo oba okuyombagana okusinziira ku mbeera eyatuuka ku Sheikh amanyiddwa nga Muhammad Kirevu. Era navaayo n'agamba nti abantu bangi bagamba Sheikh oyo yali musajja mulungi oba teyalina buzibu. N'agamba nti naye ate tewaliwo ngeri lwaki security oba security operatives bongabo basobola okuba nga balondola Sheikh ono nga tali connected ku attacks zonna oba ku bulumbaganyi obadde ku ggwanga erya Uganda. Era ye navaayo n'agamba nti ye ngo omuntu tachi inambuzibu echo echa mtu usiduako olwe nsonga nti ye agamba security egendo kulondola ngechimanyi bulungi oina akakwate kubibadde bigendawo ekintu ekyanyiziza abantu era abantu bangi babadde ababadde ku address na ababadde ku post zino ezako zebakoze nga TV ezenjawulo bavuddeyo ne bawakana ne bagamba nti ebikulwa bino batandise okuba nti abamba byekolera naddala mu government ate olumalo bikola ne batandika obisiba ku ADF navayi ne bagamba nti abantu bangi abali bamanyi naddala abaana abakuzeemu sawa zino abali myaka nga abiri mweyo range okudda waggulu abiri mwena abiri mwetano okudda waggulu anti abantu bangi bali bamanyi nti koni yakuba abantu saidi za wali eggulu na ye ate waliwo akatambi akasaculatinga akalaga nti koni yavayo n'agamba nti omukulu Museveni yabikolanga ebintu ebyo saidi za yeggulu na ye navayo namuwayiriza nga koni agamba nti abantu tebakitegeera naye oyo yali propaganda wa Museveni olw'ensonga nti amanyi okwesa ekintu ng'ekyo kusobola okubanga alina gwasibako ekintu yet yaba kikoze so mu mbeera eyo abantu bangi mu comment section za TV ezenjawulo pages ezenjawulo bavuddeyo ne bagamba nti byonna babyogere naye amaaso g'abantu magule buli kimu bakiraba esaawe n'abeetuuse bajja tegeera nti buli kye bakolanga abantu baali bakimanyi ate baali bakitegeera so naye nga mu mbeera eyo ye omukulembeze oba muyite Jeno Yoweri Tibuhaburu Museveni yalagidde ddala nti ekyokutta Sheikh tekyabaddemu na buzibu bwonna olw'ensonga nti kasita security yamulondodde yagenzo kizuula nti naye ali connected ku bintu ebyo okusinziira ku ye Jeno Museveni naye ng'abantu abamu bagamba ebikolwa bino si bituufu abamu ne bagamba nti yadde kale oba tugambe nti yabadde connected tolina kuta suspect bakanga amazokola ki okuprovingibwa guilty ate omukulu bavudde ne bagamba nti suspect ono yabadde agezaako toloka yet abantu abamu ababaddeyo bagamba nti suspect oba Sheikh ono yali ku mpingu so tewali ngeri yonna gyayinza kuba nti yagezaako toloka so bino byonna speculations bino byonna abantu buli omu awa endowooza ye naye ngaffe ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda likinga commentinga mwatwera osubscribinge.